Nzewa so Emmanuel, mwebali tugo verida, mkwana nedigawe kilifisari, kuyugana na lifisari kutusinzi ya. Katukirieka wano enanza ni wa pastor wa muomuru unja manjikiduwa nga omukuru pastor Wilson Bugembe. Bugembe, amaze banga nemiaka, ngeinsee muka kukuwasa. Bugembe no maha kuni ya vayona atuhuli denso mwa chitana wa kuwasa. Ya tugama anti ya ino mchala, guyale ya gale nyo imabiga, miyake jiseko, ngeirasu vilo muwasa. Na ye omuchale ya mdisappointinga towards obufumbo. Yala subi atege so gena mproposing ito wali kuserena. Evi nebitabuka. Ero omuchale ufumbo ya bugana. Omuchale ya sarau nagena mu Amerika. Mbuja wanga lida. Okufo ulu pastor Wilson Bugembalewika ya menjika nyo mutima. Na wangiyo ya chale ya bieso nyua. Era obulambwebo na teri amanyi muchale wa Bugembe. Ere chino ya fukanga kamaka kamtambulirako. Enso kumuka kukuwasa. Kusende zaina. Amanyi galina buli kimu kyafunye afeerinzo kubanga afuna omukyala ono avuddeyo n'agamba nti teri agenda mukaka kufumbirwa olwansonga nti abantu bangi bakoze pate bakoze embaga ezaabuli kika ne batono nnyo kwabo abazodobeza obufumbo kyategeeza nti there have been so many parties and weddings but very few marriages ngalinga kyategeeza nti embaga tuzikoze oba muzikoze n'emikolo egy'enjawulo n'okwanjula n'ebikomyawo ku kikumi osobola okwesangayo nga kumi oba abiri abasobola okuba nga basurvivinga n'obufumbo bintu bikomawo ku mukolo embira bidde emyezi gumu ebiri ogenda okakana nga biweddewo nga tebikyaliyo so ye mukulu ono Pastor Wilson Bugembe ensi bafans ne bana church abasabire uwe ku light the house baje ta light the house bagala awase na yokuwasa kwe kuchaganya gamba tagala bamforcing abamugoberera na bamuwagira ayagala to take his time akole echo chainokola okusoku banga afuna kufumba obulungi buje tagala akola bakozi mukolo ate waita omwezi gumu obe video besatu ofumba ifunagale kongo wana wala mjemula banga babili ye mkuru Pastor Wilson Bugembe.